wallahi kirabise nnyo ku mulembe guno mulimu abasajja mumu abataagala kuzaala era abakyala mubakaka withdraw tekikkirizibwa musajja kola withdraw okujjako ng'alagaanye na mukyala omukyala yagee nti kikozese withdraw temwagala kuzaala bumuti obuvunaanyizibwa mutemwagala baana omukyala ayagala okuzaala omusajja tayagala ani yabagamba nti omusajja agamba omukyala nti saagala baana gw'ogenda obasindika muleeba nooza muba kubanga mmwe mubasindika ate kyaliyitiridde omukyala ne yeetikka olubuto myezi mwenda n'agenda muleeba n'alusindika n'alumwa ebisa wabula gwe n'omugaa saagala kuzaala n'okozesanga withdraw opakuka okuvaayo toyagala afune lubuto aga amazzi ge mulaba galina omugaso era tokkirizibwa kugateeka bweru ng'omukyala si yagambye kubanga ekisookera ddala baganda bange basiraamu njagala muteekemu sense omukyala ye akula talinga ggwe mukyala atuusa emyaka 3 yakazaala omwana omu omugamba saagala ozzeeko mwana tisiina budde bw'abaana ndi bizi gwe senga tebaakuzaala bazadde bo ne bakufuukirako bizi waalibadde mu nsi tojja kusobola baana kubalabirira tuli fenna wala taktul auladakum khashyata imlaak bwe mubanga ekibagaana okuzaala kutya bwavu allah yakiziiza temutta baana bammwe khashyata imlaak olw'okutya obwavu lwaki temwagala kuzaala ne mukaka abakyala togeza n'ozaala n'okozesa withdraw yakimu abafumbo abali mu halaali ng'ate be mubeera nabo mu halaali teri mu haramu teriyo withdraw babaleetera obwana ne kano lwewali emitiyana kako ninulaba abasajja ab'obuvunaanyizibwa tebaagala kukola ki kuzaala ng'ogenda omusindika ekyo mukyewalire ddala abasajja kikyamu okukaka omukyala mukozese obupiira oba mukozese withdraw olw'okuba toyagala kuzaala nze nazaalazaala dda nina abaana bange bakulu kubanga omukyala ye akula ali myaka 3-5 bw'atuuka mwana atuuke mwana mwemeka ng'era akyagenda muleeba kati muleka azaalire mu budde bwe akuzaalidde balongo todduka baana allah yagamba atya mu qur'an abaakum wa abnaukum la tadruuna ayuhum akrabu lakum nafa temumanyi mwana kyagenda kubeera wa mugaso gy'oli okumeka ki nti njagala abaana basatu gw'omusajja mukyala wattu muleke azaale ate bw'ofuna omukisa ng'omukyala ayagala okuzaala abaana weebaze allah naye ate mwe ne mufuuka ensonga toddayo kuzaala zaalira abaana babiri bokka bamala mukyala wattu n'ayagala abaana n'ayagala abaana haji yagaana lwabeera naye withdraw wali omukyala yajja akaaba amaziga baawe yamugaa siddayo okulaba n'abaana komaawo okuzaala kyanaagala tukoze tyanze njagala baana namugaa saagala baana gwozaala wano si wange ate omugamba gwozaala wano si wange ate ekiro mwegatta mbwasala amagezi agasoboka alabe nga tafuna lubuto mungu n'abagerera omukyala n'afuna olubuto namugaa nafunye olubuto namugaa lugjeemu omuntu watuukira omusajja omufumba okugisaamu omukyala we olwo nayabadde ayejingajinga awambuuza ekibuuzo nawe owo omukyala wange naye yafunye olubuto twagala kulugjamu omukyala asigale ng'akola kati banaye
Nana mugenti mumanyira bumanyizi nze mumbuza bubuza bibuza ebyo bya kisiru siru. Omukyala wa halali. Olwo bw'aba Allah yabagerera omwana omu. Laba nno n'ensonga gy'awadde bw'omukyala asobola okukola gyali. Muzaale. Naye omusajja ono mukyala we bw'afuna olubuto n'amugala lugyemu. Kyagala baana bugyemu. Omukazi wattu n'alugyamu. Ne baluggyamu. Bwe baluggyamu era ne babeerawo ne babeerawo. Beegatta. Okwegatta ono takukoowa ye. Agamba atayagala baana takoowa kwegatta. Kubanga singa namugambako nti ebyokwegatta mbikoze ki? Naye mu kwegatta ekiro banyumirwa era bakeeraku n'abajjanaba. Ekiseera bwe kiyitawo n'amutikka olulala. N'amugaa era olina kusala magezi olugyemu. Lugyemu ng'ate nga mukambwe muzibu lugyemu. Omukazi kyava akangavira n'agaa nti sijja kulugyamu ndeka. Luli nnakomayo ndeka. Kanzaale oba tomulabirira ojja mmuleka. Mungu yagenda okubaleetera omwana yabawa abalongo aba. Olaba Allah n'amuwa abaana aba n'azzaawo oli gwe baakola ki? Oyo Allah tazannya.